Okungubagira owa Bobi Wine eyafudde era nga munnamateeka miranga mu kibiina ekyennopo mbirina mu masawo ate akatambi kenkuletedde aba nnopo abavuddeyo ne beegatta ku Muhoozi ate nga babaka moto nabo boogedde ebisongovu ate byo ebyomukulu alien skin ate moto ekyatuuse emubende oluvannyuma lw'okusimatuka akabenje bafani bavudde mu mbeera mukutu gwa Projourn Media era nga bulijjo nabagamba omupya tewerabiranga okutuwa like ate no subscribinga ate ne nkugamba nti webale ejo gyotuusaako engalo ne tukwebaza bwebaza obutakulwisa ate mwatu tugende direct mu mawulire gaffe ag'olunaku olwaleero ate mwatu ekyatuuseewo ate olunaku olw'okutaano no eyo mukulu alien skin yeyina ogenda wali emubende kasana oluvannyuma lw'okumusasula omusimbi naye ate moto ebyaddiridde omukulu ono teyalabiseeyo bafaani ne bava mu mbeera kukakana bononye ebintu bya bukadde na bukadde bamenye amameeza ne bamenya obutebe ne bookya ebintu lwakubanga tebalabyeko alien skin ne bagamba nti ekituufu kiri nti bapromota balabika batulimbye era okutuukirako ba promoter bano bavudde ne bagamba nti mazima matuken twam booking naye ekyaliwo alabika yayina shows nyingi mu ekyo ekiro kyovula ati yasobola tutuukako naye ate okusinziira ku team ey'omukulu ono alien skin bo bagamba nti bali bagudde ku kabenje basimatuka busimatusi olwa bens gye balimu okubanga yalemererwa okusiba so ne babeera nti bataataganyizibwa okubanga batuuka ku show eye mu bende era story eyo nagikwaddeko n'olunaku olw'eggulu ate mwatu ebyonga obitadde ku bbali nsonga ez'omukulu eyafudde mu kibiina ekyennopu buli omu ate ennaku yamukutte bubwe olw'ensonga nti mukulu ono abadde naye alina kya contributing ku nnopu chapter side zeri mu diaspora era nga bambi musajja abadde w'amaanyi nnyo wankizo nnyo mpagi nnene nnyo ne Bobi Wine byamwogeddeko byabadde bigambo birungi byereere eri ekibiina era nga abamu babadde tebakikkiriza nti yagenze naye nga yagenze so bali mu nteekateeka ez'okuba nga Timoto bamuziika mu bitiibwa bye byasaana okuba nga aziikibwamu ate tu tulinze tujja kuwa update oba banaamukomyawo oba agenda sigalayo eyo mu diaspora so mawulire gaffe amalala ate ke katambi akukola baawo omukulu ono ya mu kibiina ekya nnopu eyakivuddemu na ku ntono nnyo emabega ne yeegatta ku Muhoozi project ndowooza abasajja obalaba yegase ku Muhoozi project asobole okuba ng'ate atambuza ekintu kya Muhoozi naye bannayuganda babalabudde ne bagamba mwegatteyo teri abalinako buzibu naye kyonna ekituukawo temujja nga mutukaabirira temujja ng'ate muŋŋaŋala Projourn Media ge mawulire ge nkuleetedde olunaku olwaleero nagamba subscribinga There is no principle that binds me from meeting any other person of any other party. Techiriyo. Atera, I was clear, I came out and told them I met General Muhoozi. We even took pictures. Singa kyabaddemu hidden feelings. Nali bagambye don't unveil the pictures. Kaba parliament bakuba ekirayiro. Ekirayiro ekibalobera okukolera Museveni, okolagana n'abakolagana ni Museveni. Okukozesebwa Museveni, okuyamba ku Museveni, okufutubala ku Bannayuganda. So, ati tusobola kuba ati ate ife ababa kubisa ekirayiro ekyo, ate batwebuuzizaako. Kubanga ekyakiddi nti hadithi ya NUP, titusemberera Museveni. Tulobye enteesaganya nnyingi.